Olunaku olwaleero tukuleetedde bbiici ezeewuunyisa wamma ggwe nga bw'ozitunulako tolema kugulumiza maanyi ga Katonda. Toseguka, bbiici zino zeewuunyisa era nga bw'onaaziraba togenda kulema kutendereza maanyi ga Katonda kubanga buli ekiri ku bbiici zino kyewuunyisa. Tutandise ne bbiici emanyiddwa nga Joko Saloon Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Iceland. Bbiici eyogerwako erina amayinja agatangalijja agasikiriza amaaso wamma nga bw'ogatunulako tolema kutendereza maanyi ga Katonda. Bbiici eno nkugambye esangibwa mu ggwanga erya Iceland. Yo nga tugitadde ku bbali waliwo bbiici emanyiddwa nga Vadu Beach. Eno nno esangibwa Maldives. Bbiici eno nayo yeewuunyisa, amazzi gaayo gatangalijja era nga bw'ogatunulako galinga nga bw'olaba amayinja ag'omuwendo agamanyiddwa nga zaabu oba golodi. Waliwo bbiici endala emanyiddwa nga The Red Sand Beach. Eno nno esangibwa Galapagos era ng'eno yeetooloddwa omusenyu omumyufu nkola ya nuupu era nga bw'ogitunuulira wamma ggwe tolema kuwuniikirira kubanga enyumira amaaso okugitunuulira. Bbiici endala emanyiddwa nga Papakolea Beach. Eno nno esangibwa Hawaii. Eno ate yo yeetooloddwa omusenyu ogwa kyenvu wamma ggwe singa ebadde wano mu ggwanga lyattu Uganda twandigambye nti oboolyawo ya bannaffe aba nrm. Mu ngeri y'emu yeetooloddwa n'ebya kiragala nkola ya DP era nga bbiici eno mu ngeri y'emu esangibwako ne magnesium. Bbiici endala emanyiddwa nga Glass Beach era ng'eno esangibwa California. Bbiici eno yonna etimbiddwa ebintu eby'endabirwamu oba katugambe yeetooloddwa ebikozesebwa mu kwewunda naddala okw'abakyala eby'endabirwamu. Bbiici endala emanyiddwa nga Zlatani Rat Beach. Eno nno esangibwa Croatia. Eno nayo enyuma okutunuulira anti buli kaseera yeetondamu enkuubo ez'ebizinga nga bw'oba mwangu ogamba nti wamma kaŋŋende nsenge ku kizinga kiri wabula tezibeerera era olugira ng'ekyo ekizinga kivaawo ate nga weetondawo ekirala bw'etyo naye Omukama bwe yagiwunda. Katugende ku bbiici endala emanyiddwa nga Cathedral Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Spain. Bbiici eno emanyiddwa nga Cathedral erina agaaziyazi agawundibwa obulungi ebitagambika nga bw'ojja olowooza nti enjazi zino baazimba nzimbe era ng'erimu n'empuku ezeewuunyisa. Bbiici endala emanyiddwa nga Ansi Sos de Argent. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Seychelles. Eno nayo erina amayinja agawundibwa agawundibwa obulungi ennyo nga bw'ojja nti omwana w'omuntu ye yagawunda wabula nga ga butonde. Bbiici endala emanyiddwa nga Star Sand Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Japan. Eno erina ebitonde ebyewuunyisa ebifaanana ng'emmunyeenye era nga y'ensonga lwaki baagituuma Star Sand Beach kubanga ebitonde bino w'obitunuulira wamma ggwe tolema kulowooza nti oba olyawo mmunyeenye ate nga mu ngeri y'emu n'okutemagana bitemagana. Bbiici endala emanyiddwa nga Benagil Sea Cave Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Portugal. Eno erina amazzi agatangalijja agalimu olwa bbululu n'ebisenge by'ettaka ebiringa ebizimbe so nga so ng'ate byatondebwa Katonda naye nga bw'obitunulako tolema kulowooza nti oba oli awo bye bino ebisenge ebizimbibwa omwana w'omuntu. Katweyongereyo ne bbiici endala emanyiddwa nga White Haven Beach. Eno esangibwa mu ggwanga erya Australia. Eno nno yonna etangalijja omusenyu omweru. Okumanya omusenyu gwayo mweru era nga gutangalijja ebitagambika kubanga ekitongole kya America ekiketta obwengula ekimanyiddwa nga NASA kyakozesa omusenyu gwa bbiici eno kyakozesa omusenyu gwa bbiici eno okuzimbamu endabirwamu. endabirwamu ezaateekebwa ku byuma byakyo ebiketta obwengula. Wabula ng'endabirwamu zino zaakolebwa mu musenyu ogusangibwa ku bbiici emanyiddwa nga White Haven Beach era nga endabirwamu zino ze zaateekebwa ku byuma eby'ekitongole kya Amerika ekiketta obwengula ekimanyiddwa nga NASA. Bbiici endala emanyiddwa nga The Bomb Blast Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya Mexico. Bbiici eyogerwako yakulamu ng'engeri y'empuku era nga bw'ogitunuulira oyinza okulowooza mpuku wabula nga munda mu bibangirizi ebyo eby'empuku Byonna biba bijjuddemu mazzi wabula nga birabika bulungi okuzaama era nga bannansi bagendayo bulungi ne bawummulirayo era ne beewuunya amaanyi ga Katonda. Bbiici endala emanyiddwa nga Pink Sand Beach. Eno nno esangibwa Bahamas. Omusenyu gwa bbiici eno Omusenyu gwa bbiici eno era nga bw'owulidde ekigambo nti Pink Sand Beach, omusenyu ogusinga eno gwa pinki n'omulala gwa golodi nga gwetabikiddwamu n'omusenyu omulala ogwa langi eya kyenvu oba eya yelo so nga n'amazzi ga bbiici eno nago ga pinki, bbulu, yelo ne golodi. Waliwo bbiici endala emanyiddwa nga Hot Water Beach eno nno ng'esangibwa mu ggwanga erya New Zealand. Eno wattu yeewuunyisa okuzaama kubanga amazzi gaayo gaba gookyeza ddala nga ganyuukamu n'omukka era nga mu bitundu ebimu n'okutokota gabeera gatokota. Bannansi bagenda ku bbiici eno ne beeyagala ebitagambika. Katusembeyo ne bbiici emanyiddwa nga Filter Beach. Eno nno esangibwa mu ggwanga erya California era ng'omusenyu gwa bbiici eno gwewuunyisa anti gwonna gwetimbye langi eya kakobe era nga bw'ogutunuulira wamma ggwe tolema kwewuunya maanyi ga Katonda. CBS FM.